Kadaama TV bakadaama bangi nnyo abagenda oba bavudde Buwarabu ne babeera nga batabuka emitwe. Bakadaama bano batabuka emitwe nga biva ku bintu bingi nnyo. Waliwo ebibeera ebyewaabwe, ne wabeerawo ebibeera nga Buwarabu bwe bataddemu, ne wabeerawo omuntu n'atabuka butabusi mutwe, n'abeera nga omutwe gutabuse olw'okukola ennyo, olwa stress z'ayina, n'okubeera nga afuna obukosefu ku mutwe. Twagala okubeera nga tubaleesa Kadaama ono agenda okubeera nga annyonnyola ku mboozi ya mukwano gwe gy'alimu, nga embeera eno gy'alimu eya mukwano gwe yakubeera nga mukwano gwe yatabuse omutwe, naye nga mu kutabuka omutwe addira ssente ate zonna ze bamuwa n'abeera ng'aziwa bakozi banne be bakola mu nnyumba y'emu. Aye n'abakozi ne babeera ng'ate ssente batwala ntwale, abaali badde bamuyamba ne basooka ne bategeera situation ye, ng'okwatadde n'okubeera ng'ate ssente boosi z'amuwa addamu n'azimuwa n'amugamba genda ogula emmere. Embeera eno ebeera yakutabuka ate nga tanafuna buyambi n'okuva ku ofiisi ya musikumayo. Wano tusabira offices nti bwe mubeera mulabye abantu nga bano batandika okubeera nga bababuulidde ku mbeera ng'eno nti omuntu ono atabuse, muveeyo mangu mubeere nga muyamba omuntu ng'ono. Kuba embeera eno ebeera mbi nnyo, nti ekinaava mu bino eby'okugaba ssente zonna ze bamuwa agabangabe, agamba Yesu yamuganye okukola, ayinza okwekola ekintu ekikyamu oba n'akola ne bakama bwe ekintu ekikyamu oba ne bakozi banne abo bennyini, nti omutwe guba gutandise okutabuka. Omuntu ono aba yeetaaga rehab. Mbeera nga mumuggyayo oba ne bamutwala mu rehab oba n'akoma wano Uganda ne babeera nga tumutwala mu rehab n'abeera nga ajjanjabibwa. So embeera y'omuwala ono mbeera mbi. Katusuubire nti office tugenda bakubira omulanga, tugenda bakubira essimu mubeere nga muyamba Kadaama ono ave mu mbeera eno. Tugenda kuwulira mukwano gwe agenda tubuulira embeera mukwano gwe gy'alimu kaakati. Goberera nnyo Kadaama TV nga nina omwana gwe njagala mu muyambe, mukwano gwange, mmanyi ne basisita be wabula ewaabwe mu kyalo simanyiyo, naye neerabiramu kampani eyamuleeta. Kampani eyamuleeta ngyerabidde. Omwana ono nze najja mu mwezi gw'okubiri 2019 naye nangoberera mwezi gwokusatu. Bwe tutuuka eno tetwasooka wulizaganya kuba nze esimu yange yamala neyonoonekamu, emala emyezi 5 nga siri online, nga ne bosi wange agaanye okungulira muwadde ssente agaanye okungulira simu. Oluvannyuma lw'emyezi nga 8, 6, 7 obwe watyo nentabukira bosi wange nangulira essimu, nenzira ku online ne munoonya. Twamitingira ku online yali okay, ng'ali bulungi, era ne tumalako omwaka ogusooka ne tuyingira mu mwaka ogwokubiri. Kati tuba twakayingira mu mwaka ogwokubiri ndowooza mu myezi ng'ebiri, omwaka mulamba n'emyezi 2 nga gwoba omaze. Ali Saudi mu kitundu bakiyita Riyadh, ali Riyadh, amannya ge bamuyita Yesu Jowan. Omuwala ono yasooka n'ankubira essimu naye nga byayogera tebikwatagana Mr. Kadaama. Nsooka nenkonfamingako ne sisita we ali mu Jordan. Ye n'aŋŋamba bwamubuuza agamba ali okay, naye nga mu butuufu enjogera ye si yeeri. Ali awo, Katonda yaŋŋambye ssente ze bamuwa nga salary yonna agigabira. Omanyi mu famire waakola baliwo abakozi 6 naye basula mu ruumu emu. Ssente bamuwa salary azigabira bakozi banne zonna n'atafiisawo wadde 10. Obudde we twaweereza omwaka yali ambuulyako nga pulaani ze
yagala kugula nnyumba eri simanyi biki yalina ennyumba gy'ayagala okugula e Kampala kati n'aŋŋamba naye naakaterekawo siringi kasanvu ake Saudi nyamba ompoleyo 2,000 ne mugamba right now nange sirina ki ssente nazisindise Uganda ng'ategeera bulungi kati omutwe gwe gwatandika okwonooneka Mr. Kadaama omutwe gwatandika okwonooneka mpola nga ndaba byayogera tebikwatagana ngenda owulira banne waliwo omunnayuganda omulala era akola mu famire eyo ng'aŋŋamba naye oli eyo naye Joani omutwe nga si mulungi Joani ssente ze bamuwa zaagaba Joani we bamugamba kola agamba leero Katonda yaŋŋaanye okola Katonda Yesu yaŋŋambye leero sirina kukola we bamugamba kola kino mbagambye Yesu yaŋŋaanye okukola kino olunaku lwa leero ne munoonyako ku ssimu ne mugamba gendayo mugambe ate ku online njagala kwogerako naye yaddamu oli omunnayuganda n'amugamba Yesu yaŋŋaanye okubeera ku online yaŋŋaanye olisiivinga ssimu zonna Mr. Kadaama simanyi kyakkola famire ye temanyi kyakkola baboosi be bagamba amaleko kontrakiti alyoke bamuzze e Uganda naye nga mu butuufu omuntu omutwe gugenze era simanyi nangeri nze gye nnyinza muyambamu kuba yali Riyadh nze ndi Zaran waliwo akatemerero kanene just tubadde tumiitingira ku ssimu ne twogera kampani ye yamuleeta sisita we owe Uganda yagezaako contactinga kampani yamuleeta tebamufaako muganda ye naye ali awo byamusomera muganda owe Jordan naye talina buyambi bw'asobola muwa buli awo kati tetumanyi kyakkola tetumanyi naye ng'omwana omutwe gwonoonese ababoosi be bamusasula sijja gamba nti boosi be tebamusasula bamusasula era omwezi oluggwako oba akoze oba takoze omwezi oluggwako nga ssente ze bazimuwa naye bwe bazimuwadde gwawo ekikubi gwawo ebibiri gwawo ebitaano n'abiwaate boosi we gula emmere gye tunaalya kati oyo omuntu aba mulamu lili wajja kunoonya ssente ate ze bakuwaza ogaba ate byayogera tebikwatagana bwadda ku online okwogerako naffe ajja n'ayogera naffe ng'atugamba mu paakinga ebbaaga waliwo wetugenda kubira simanyi mu 7 campaign simanyi biki tebikwatagana byayogera Mr. Kadaama nze simanyi kyakumukolera kampani office tebafaayo simanyi ngeri gye nnyinza mutaasa naye ng'omutwe agwiridde ddala eddalu liri ddalu lyennyini